Maulana Rain yebayita Rain omukulu oyo ayise ku mutimbagano gw'olunaku olwaleero waliwo bagamba nti okuba oluseke badde batenda abakuba oluseke omukulu nategeezezza nga 31 agenda kuba ate ng'ajaguza amazaalibwa ge agambye agenda kwawukanako n'abayimbi abalala nti kusala kekikola atya omukulu ne gwe bayita Rain omusoyisoyi oba oyinza omuyita Lubega Obedi ategeezezza nti birthday ye asobodde okuba ate nga abagenyi abayita abayise era bateereddewo n'ebibagenda okuba ate nga bajja nabyo asookedde ku Katikkiro n'amutegeeza nti ku mazaalibwa ge ono Rain amugambye nti amufunireyo poloti 5 ku 10 ku ludda wano ku Masaka ku lw'e Masaka lw'ayagala okumufunira akoze lisiti nnene nnyo n'agamba nti ye ayagala ng'ajaguza emyaka 10 mu ndongo mu industry comedy agamba nti honorable zaake ayagala amufuneyo akakadde kamu mukwano gwe bazannya Maulana amufuneyo akakadde Muhammad Nsereko kakadde Gravity Omutuju agambye sente zo jja kufunayo $5 kamiliyoni weetuma kamiliyoni leeta miliyoni walugwatu King Saa mugambye kakadde ajaluna $5 oba onaaweerezaako n'emmere waliwo wa Moonlight Bar yamugambye kakadde David Utalo agambye nti nayimbako naawe kakadde kalamba Robert Kyagulanyi sentamu miliyoni 2 Lewis Lubongo yamugambye ekirabo kyo leeta $5 Kayemba Solo n'amugamba nti leeta yakakadde kalamba manager wa Spice Dana amugambye gwe ne Spice muleete kakadde ze miliyoni 2 Alex Muhanji amugambye ogenda tuleetayo miliyoni 3 kubanga otukozesezza ebbanga ddene nnyo omukulu we gwe bayita Rain agambye nti Abitex Kikofiiro ogenda kuleetayo akakadde Bajjo kakadde Saabavulu Bala mu kakadde w'ekitiibwa Katikkiro poloti 5 ku 10 tekulemerera ku luguudo lw'e Masaka olagira bulagizi Eddie Kenzo kakadde ye birthday bw'agambye wayiswa mu ffumbiro amugambye $5 ye Maulana nno manya Rain bw'asobodde okuba ate ng'ayita mikwano gye n'abategeeza abanajja balina kuyita awo kubanga ebintu ebigenda okutambula bwe biti